munamali wa WBC yakubibwa akatayimbwa Yahya Ssembajjwe nga bamukubira kamukya ng'ava ku mulimu kiro kya kesi olwokuna ssabiiti yawedde. Kikoleke si kirungi nga naffe tusaba gavumenti eteekako obukuumi buli wamu. Ssembajjwe yaziikiddwa olunaku olweggulo ku kyalo Ssemunyunyu College Ssenga mu disitulikiti Nakaseke. Sheikh Abdul Hamid Omoga kuliya muzikiti gw'eluwero mu kubuulira yakubiriza abantu okwesibira entaana nga bakyali ku nsi n'okuleka omukululo. Buli muntu yenna mu nsi muno obeera ng'omupangisa kuyo. Katonda yakuteekamu ng'olina okusasulira ekifo mw'oli. Renti wokwe weebuuze nti renti wange kwensasula olw'okubeera kwange mu nsi yaliwa. Bakozi bano omugezi bamugedde ku ng'abadde agala omulimu gwe ate nga mwesimbo nnyo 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 takayana tayomba na muntu oluyingira ng'atandikirawo emirimu ate ebintu by'abadde abikolera ku time manye ebya TV nabyo biringa bya radio bwe ziba ssaawa ssatu ziba ssatu. Banyudde n'engeri gye bafunyemu amawulire ag'okufa kwe. Twafuna amawulire ago twayisibwa bubi nnyo. Basibye poliisi ekole kutema ebisuse mu ggwanga. Nsaba Nkayihura ayingire mu musango guno kubanga omwana wange talina musango. Nandyagadde nnyo nti munga bamukutte nandyagadde nnyo omuyambe. Omwogezi wa poliisi mu Kampala Emilian Patrick Onyango akisizza okutemula kwa Ssembajjwe era nga bakuteyo omuntu omu abayambeko mu kunoonyereza. Twakuteyo suspect omu ono agenda kutuyambako okunoonyereza kwaffe. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.